Olunaku lwa leero tuzze okulaba ng'abantu baffe omwenda beeyimirirwa Magala Umar ne banne. Era ensonga ezesimba ze tusimbyeko essira kwe kuba nti bano si bazzi ba misango bateeberezebwa buteeberezebwa. Bayina ebifo we babeera mu Uganda era nga tebasobola kudduka bwe babeera nga bateereddwa. Ate beetaaga okufuna obujjanjabi olw'endwadde ez'enjawulo ezitasobola kujjanjabibwa mu kkomera gye bali. Bannayuganda abalina famire ze balina okudda okubeera nga balabirira ate nga baludde ebbanga ddene ku alimanda okumpi okugenda ddala myezi egisukka mwenda nga tebannaba kusindikibwa ku kkooti eno enkulu. So tusuubira ezo ezimu ku nsonga kkooti zejja okusinziirako okulaba nti abantu baffe bateebwa kubanga balina eddembe ly'okweyimirirwa. Ffe tuzze olunaku olwaleero n'ababeeyimirira bonna nga beeteefuteefu nga n'empapula zaffe nteefuteefu bulungi ng'era ne bannamateeka weetuli mu bungi. Naye omuwaabi wa gavumenti n'ategeeza nti siye si mwetegefu bwetyo kkooti neeyongerayo omusango guno oba okuwulirako okweyimirirwa paka nga 2 omwezi ogw'okutaano 2024. Tujja kubeerawo nga bannamateeka tukole ogwaffe era tulina okukkiriza nti bajja kubeera nga bafuluma kuba tebazza musango bakyateeberezebwa buteeberezebwa.